Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 kyegadde mbalage eddagala lino. Eddagala lino abasinga muliyita kamukyayina, abasinga mukayita, naye nga akadagala kano kalungi nnyo ku ggwe alumizibwa omutwe, omutwe gukulumira mu maaso, kalungi nnyo okubeera ng'okakozesa. Ekirala naawe ng'olina obulumi, naddala ng'olina obulumi mu nnyingo, omugongo nga gukuluma, ebiseera ebisinga singa obeera nga wakafuna obulumi mu bifo ebyo eby'enjawulo okugeza mu nnyingo oba omugongo oba omutwe, nga mbutuufu owulira omutwe gukulumira mu maaso, akadagala kano osobola okukafuna. Bw'okafuna kankulage engeri gye kafaananamu, kalungi nnyo, kajja kugoba obulumi singa obeera ng'owulira omutwe gukuluma, omugongo gutandise okukuluma, gukulumira mu kiwato. Ebiseera ebisinga osobola okufuna akadagala kano n'obeera ng'okeesiiga, oba ne bakusiiga osobola okulemererwa gwe okwesiiga, ogeza nga mugongo, osobola okufuna munno n'akusiiga. Kalungi nnyo ly'eddagala erisookebwako gwe wenna asobola oddifuna yonna eyo gy'oli, olw'ensonga nti litundibwa mu maduuka. Abamaduuka abo naddala amaduuka nga ku kitundu eyo gy'oli, ng'edduuka ddene mukko, kano baba nabo kayitibwa kamukyayina, gw'omugamba bampeeyo kamukyayina, aba akaliko omusajja akutte ku mutwe nga bw'olaba. Osobola okugamba mpeeyo akazigo akajjanjaba omutwe akaliko omusajja akutte ku mutwe, oba ogambe nti bampeeyo kamukyayina. Mu maduuka babutegeera bulungi nnyo, ly'erinnya liryo lye baakakazaako, wadde si ly'erinnya lyako naye nga baakakazaako erinnya eryo kamukyayina. Bajja kuba bakakuwa, kajja kujjanjaba. Kugambye ow'omutwe nga gubadde gukubobba, ng'obeera gukulumira mu kyenyi oba enkoto, beera nga weetoolooza omutwe gwonna, weesiige mu kyenyi okwetooloola n'emabega yonna, beera ng'osiigayo, beera nga weesiiga omutwe, weesiige emabbali waagwo mu kyenyi n'enkoto, weetoolooze nga weesiiga. Omutwe ogwo ekyamazima gujja kuba gusirika. Ekirala ng'ennyingo, ng'owulira ennyingo zikuluma, kasiige mu nnyingo, ogeza ng'amaviivi, kwegamba lwe gye bayita ennyingo, singa owulira ng'ennyingo ekuluma, beera ng'okasiigamu. Eddagala erisookebwako, eddagala erisookebwako lyeryo nga tonnagenda mu ddwaliro, nga tonnagenda kufuna ddagala lisingako awo, lye lino ly'eddagala erisookebwako. Beera ng'okeesiiga buli ewali ennyingo ng'owulira ekuluma. Ekirala osobola okukasiigako ne mu nnyindo, oteekako katono, okakwatamu muno munda mwennyini, okasumulula n'okakwatamu munda, okasumululako akasaanikira, okakwatamu muno munda katono, okwatamu katono, kitegedde bw'otyo nga bw'olaba bw'otyo, n'oteekako mu nnyindo n'okasika kalungi nnyo, n'okasika naddala ng'obadde olina ssenyiga oyo azibikira ennyindo, beera ng'okakwatamu, obeere ng'oteeka olugalo mu nnyindo, osike zonna bbiri, beera ng'osika ng'otaddeyo engalo ezo ng'osiizeeko akadagala kano. Ebiseera ebisinga ennyindo zijja kuzibukuka ng'ennyindo zizibikidde olwa ssenyiga oyo omuyitirivu. Bw'omala okukatoolamu, kasaanikire, tokkiriza kaleka nga kasaanukule, kasaanikire bwe kityo bwe kiri. Gwe alina ekifuba ekya ssenyiga ow'amaanyi azibikira ennyindo, obeera ng'osiiga mu nnyindo, kagenda kuba kakuyamba bulungi nnyo nnyo nnyo. Kano koolaba kalungi singa obeera ng'olina ewakuluma, kajja kuba kakuyamba. Eddagala erisookebwako ennyingo, omutwe, okusiigako mu nnyindo nga ozibikidde ennyindo, kajja kuba kakuyambira ddala bulungi nnyo nnyo nnyo. Kanoonye mu maduuka mwekali, bajja kuba bakakuwa. Njagadde nkakulage ggwe ali ku channel yaffe eno eyitibwa LN256, mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.